Ngegwanga letekele okuze miaka satu ya jame fuga ya government ya limbu inze ya NRM-u. Minisa ya benjigiliza bisokeru wako John Chrysostom Muhingo atulombo jedaka umvu naka ga. Akebe bitu kidu wako. Nisawe che benjigiliza. Tuesday kusima. Ebikole tuwa government yeno, National Resistance Movement Government. Ebikole tuwa walwani bafe, tukole tuwa na Uganda ututuse. Nadala okusima ebitu tutuseko mochi mubyenjigiriza bya Uganda. Agamba nti ebyenjigiriza bino ebyaleetebwa Minsa n'ebyali bya mutindo nnyo mu myaka nga byakatuuka mu Uganda, wadde ng'ate abanabanene mu ggwanga abalangira n'abakungu mu gavumenti be bokka bafunanga omukisa okusoma olw'amasomero amatono agaaliwo mu budde obwo. Bw'ogeraageranya n'ekiseera kino ng'amasomero mangi mu buli kitundu ky'eggwanga mu bibuga ssaako ne masaso g'ebyalo ekireetedde abaana abawera ddala okufuna omukisa oguyigirizibwa. Ebiseera ebyo abaana baali basoma mu kiraana nsanvu, abaali bagenda mu ssomero baali batono ddala. Nga kubana ekikumi abandi bali bategeddwa okuba mu ssomero, abaali bagenda mu ssomero baalinga 50 ku buli kikumi. Abasomesa nga badduse y'embeera gye twalimu. National Resistance Movement bw'ejja n'ejja ne poliisi ez'enkola ezizizza ebyenjigiriza mu bulamu ku sipiidi kwe tutambulira. Ekyokulabirako biyinza okubalagawo National Resistance Movement ebintu byekoze bingi ddala. University twalinemu. Kati university z'enjogera kwati zirina mu Uganda ziri 40. Ategeeza nti amasomero ga primary mseera kino mu ggwanga lyonna gasooka 2,000 nga kano gavumenti egazimbidde ebina ebisoba 15,000. Nti amasomero gaali matono n'abaana baali bagendeyo baali batono ne kati abaana beeyongedde obungi. Amasomero kati mu primary yokka ndi 2,216. Ne classroom zeeyongedde. Njogera kati classrooms ezaffe za government 15,100,129 classrooms. Njagala mute oluwa abantu b'empuliro nga bagamba nti gavumenti inakyekoze inakyekoze, njagala mugende muteebereze twali tutya gituvudde. Ayongeddeko nti omuwendo gw'abasomesa nagwo gulinnye nga tewa primary bokka bakunuukiriza okuwera 19,000 nga bano basasulwa bulungi era batendekebwa ekimala. Abasomesa bw'ogenda okulaba kati abasomesa benna bali mu primary school mokka bali 19,000 obutafaana nga abegege twali. Abasomesa bano bonna batendeke, abasomesa bano bonna omusaala gwabwe gubasasulwa buli nakuza omwezi nga tezinnasukka 28 buli mwezi. Agatta konti n'ekyokuba gavumenti yabataddemu ensimbi 25 mu sako yaabwe y'abasomesa zibajja okwewola beekulaakulanye olwasobola okukola omulimu ogw'okubangula abaana b'eggwanga awatali kyakwekwasa. Gavumenti ya NRM era egambye nti ssente omusomesa ze yeetaaga okwekulaakulanya ebawadde 2,025,000,000 zigende mu sako yaabwe abaagala okusuubula, abaagala okulima, bagende bazeewole. Muyinga agamba nti ekisasobola kubuusibwa maaso kwe kusoma okw'obwereere okwakazibwako eri abonna basome mu masomero aga primary ssaako ne secondary. N'agamba nti UP we yatandikira abaana obukadde 28,000 be baali basoma mu primary nga mu kadde kano abaana obukadde 8,070,000 be basoma era nga bangi balabiddwako nga bamazeeko emisomo gyabwe ekitaliwo mirembe giri ng'abaana 10% ku buli 10 bokka ye basoma ne bamalako. Kubanga munajjukira nti UP iyo twatandikira mu 1997 abaana abaagenda mu ssomero baali 2,008,000 2.8 million be baana abaagenda mu ssomero. Kati olwaliro wenjogerera kati abaana abagenda mu ssomero abasoma mu primary bali 8,077,000. Godfrey Serwanji yakulirako ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Mukono nga mu kiseera kino akulira bya Hoima agamba nti mu myaka gy'ekinaana nga gavumenti eyo tennajja okusoma kwali kuzibu ddala. Yali mbi nga bambala bubi, nga balya bubi, nga bayisibwamu amaaso, emisaala mitono tegimala, ng'embeera si nnungi. Naye olwaleero newankubadde abasomesa era bakyeyongeraku okufuna akasente kaabwe, naye embeera eyo yadde yadde. Abasomesa batambula bulungi, balya bulungi, ebintu byabwe si bibi nnyo bw'ogeraageranya ne before
ekinana mukaga. Minisita Muyinga agamba nti batadde n'amaanyi ku ngeri y'okusomesaamu abaana ng'essira balitadde okusomesa eby'emikono nga ne sirabaasi okuviira ddala ku primary, secondary, university zijja kugenda zikyusibwa okulaba nga bakoma okufulumya abayivu ab'omutindo gw'ekibogwe abatasobola kuvuganya mu kisaawe ky'okunoonya emirimu mu nsi yonna. Wabula bafulumya abayizi abasobola okwetandikirawo emirimu ng'oli bw'aba amaze okusoma asobola okwetandikirawo eky'okukola. Gavumenti ya NRM yasazeewo okukyusa curriculum okuviira ddala mu primary, secondary ne university. Nga kyetugenda okukola kiki? Kulaba nti tukyusa tugenda okusomesa nti kibeere nti omwana afuna obukugu obunaamusobozesa okugenda mu katale k'emirimu, either n'ateekawo omulimu oba n'ajja mirimu egiriwo. Program ya tujita vocationalizing education system. Awa tujita skilling Uganda. Agamba nti n'abantu okuli abasomesa n'abazadde abatataganya abaana abawala okwagala okubalemesa okusoma nga bakabasanya mu nsonga z'omukwano nga tebanneetuuka bakukangavulwa basibibwe n'ebisumuluzo bisibibwe mu nnyanja. Tewali ajja kunyigirwa ku liiso nga yepankidde ku bwana obuwala obuli mu masomero. Waliwo abantu abasomesa abadde beefudde mukoko, abo certificates zaabwe zijja kusazibwamu. Omusomesa ayeetikako ku baana ak'essomero ne kakutanda n'okwatibwako engalo gye banaakusibira n'ebisumuluzo bajja bisuula, bakutwala eruzira ojja kufiirayo. Henry Nsoboga yakusakidde eggulu lino ku Lwavukedde TV.